Nze mama Joyce. Mama Joyce. Wanji. Oli mufumu. Enyabo. Kakati njagala ompe kundowoza yo. Enyabo. Bawo bwabanga inaba kyala babiri. Enyabo. Dero nagama ero nsula mama Joyce. Natuka naye go oli mulwadde. Choka ngata ulira ayagala. Oyinza mukolera ki? Olonga ndi mulwadde ki? Oli mulwadde zire nsonga za feza ekikyala. Manaye kati awo kyenkola tata Joyce ndudde omulaba amazeri ebbanga deni okitegeera kwata bulungi ebbafu ne ngenda mu kiyigo ne nabako ne neetetenkanya ng'omukyala kubanga mbadde ndudde okola ki omulabako kyuya kuba abatakimanyi nti nno oli mulwadde awo tofunamu obuzibu obitegeera obuzibu bwa bufuna Naye olw'okuba nti oba oyagala okuume munno. Omusanyuse. Omusanyuse. Tofuddeyo ku buli kimu kyonna kyonna. Oba olina okumusanyusa.